Balamusizzaako mugamba mutya. My name is Waswa Emmanuel. Balamusizza ku Facebook. Noonya nnyo ku Facebook yange Waswa Emmanuel. Like nga page nnyo n'amaanyi. Tulabe ekiddako. Olwaleero banange omuvubuka ono owa People Power. Ejjo nategeddeko nti Kavuma Jamshid yakwatiddwa. Then omuvubuka Norbert Ariho. Alumirizibwa poliisi nti yakasuka gulunedi. Kebaita kagulunedi katika kanista akali kagenda okuba Bobi Wine juzi lwe babadde nga bagenda mu kampeni okukosa eggulu ezeeno bitundu byennazige nini mwabimanya ebyaliwo kagulunedi akabalukira Bobi Wine ku mutwe akatambikala ganga omulenzi oyo nabya akasuka naye poliisi egamba alina okuginyonyola wagi yajja kanista ekyokulwanyisa ekyokubiri wagi yajja ekyokulwanyisa bo bagamba mbu yali mu mpango ogw'okwagala okukuba Bobi Wine. Era omulenzi ono poliisi ebadde mu linnya Kagere. Olwaleero babadde bagenzeyo obutuuda aliho Norbert tasobodde kusimattuka. Era poliisi emunywedde mbadde ndi awo Bobi Wine n'apostinga nga nnyonnyola nga poliisi bwekutte aliho Norbert aliho agende abitebye. Tujja kumanya charges na biki poliisi byemwagaza ensembi okumanya nga bakyagulanyi bagamba muti bamanyi poliisi we mtute because mwe muvuze to an unknown destination ate balabe ekyokukola. So James Kavuma Jamshid yakwatiddwa kati ne leero Norbert aliho naye akwatiddwa. Norbert aliho ono Bobi Wine yenvubuka gwe yajjayo ejjo bwe yalayambala bulletproof ku makya n'amuteeka mu maaso n'abagamba yono omulenzi n'amubanyonnyola abantu abali ku live mukijjukire yabaddeyo ku makya. Norbert aliho oyo Bobi n'amwogerako byamwogerako awo era Bobi n'abakomisi gyaweereza n'agamba nti nedda nze I believe in this guy ono guy yalina omulimu gwe yali akola n'asalawo ajja akole nange nga Bobi Wine era Norbert aliho oyo omu ku badde bakola ku security ya Bobi Wine eri personal etali ya gavumenti gyemuwa but eyiye ng'omuntu emprotecting n'abaddi mutwe n'abalala Norbert y'omu ku badde bagirimu kati munnange Norbert akedde kuwatibwa poliisi emukutte katulinde tulabe ate poliisi kye netunyonnyola na misango ki gye banaggula kuno guy struggle. Bwetyo bweri struggle kwaso nonoli buli gwe bagira mbati nga bakulya buli agiragira mbati nga bamukwata nga tulaba ate ebiddako nze Waswa Emmanuel mwebalinnyo okuba nga mutugoberera.